lifestyle mwebale nyo kubanga mtu goberera nze waso Emmanuel tukolane Sheikh Umar kungabo stage nansana ajja kusomere duwa tenga ne mnafe bivugani ku Jesco Plaza wali tuli ku mukolo gwa Rema na makula omukolo gwe bya asa omukolo gwe bya fayo nkwanizo mukuru amina sewa bado nko bagenya abayite buligora wa mukanzo manya yakoze echi abasirikale mitwale na abalo diyu abali mu plain clothes na wesi ataina kadi oyinzo pato my card eno ya ku kadi bakakasema inzo gwali mu kwesu dia kwesu dia mama nya kufanana iliko ne nini namba ndira pa bulunji nyo yesebo ne transport yakuza wogendo mujja nabyo nabye ebi muganda wange muze ku mukolo nga transport bamulese tota wale ne massage ku mukolo gujude massage ebyo kulya tipa za soda zitambula ebyo kulya wibiri kwa gamembera tuze kutima Rehema na makula feba timu sebunyi musa zemu mutwale nani agadde nyonga go mutunuluzi wensonga musa semu anga tungulire chanja olu chola ku mukolo guno ku mikono yolole beko echanja ule chiriwo unti abantu bambadde bulungi yesebo waliwo mukolo gwa selebo gumu gwe twagenda ko nga abantu baze bambadde canvas baze bambadde nigi na baze bambadde sando ne wano balinga bawereza message into dress code you have to be smart ne kirala security nungi yesebo ose buli wamu waliwo mu sirikale tutosubira yo kunyakula ko simu kati abakwate simu ngene yebe yesebo muganda ate yeyo yogera ko bachi Tosubirayo jinyakula ne kirala so far embera yobudde nungi nungi nyo kirayika bano basiramu edduwa na akabani bakanozeza tonyumye byakuloga byemulogere sina kyogera ko mu chepukuru cha mwene abitex a wana akabani ne dduwa byanoze okay chama nyecho kakati nandi agadde okumanya from you wetu tusenzide wanjagalo byoko bakapowereza Rema na makula kuba gomu kubade wakunembede chintu chino kuvira Rema pega ngagasa asana mbuli nsonda kati you know everything aragenda kubira chi Rehema na makula ya salao ngo muntu yena wasobola kusalao okay. Ate bintu byo mukwano biva ku mutima toina gundi sira basi jo soma ku mukwano okay. Nabo chi Rehema baba yakedde na gamba nti emyaka 5 jitumaze ne idirisa musudde ongenze wasebunya okay. Chetu ino mukulu ya chintu echi mwagaliza musabira okay. Olwensonga n'obufumbo sibu wangu je tugenze okay. Katonda asinga okumanya bana awangala yo batawangala okay. Life for now tumusabira mirembe tumwogera okay. Sala na dua nywerebe yagale bazala abana bagagawale obufumbo bugende maso walo chimbanja okubuzamu kenza inachi yagambye konti agala ku meetinga mwamise bunya amu meetinga mkwaso mwana mbutongole ngago omusajja omuganda chani bade cha makuru obacha vunanyizibwa omusajja okwasa musajja munne olwalero ebintu bingi bizze tetubikolera ngawo biina okuba nti oyinza okugamba Buganda tebukkiriza bino naye olwaleero tukitwala mu buntu sebunya wali bali willing okureceivinga Kenzo bareceivinge wabeewo handshake kuba Kenzo yagamba talina buzibu kuba yali asazeewo n'okujja ne ku mukolo singa bamuyita naye tebamumakadi ate yagenze Dubai yadduse yekwese Dubai ne wabagenze yimba kwe yagenze kuyimba waba asazeewo kusanga sebunya batese good and well kiraga nti ate musajja atakuze bakabomweleza nga msajja munezi gali kabe mpola idirisa musilamu aina kaladi kaba soma buli kaseera okay. Ate mukiriza kyemmanyi Katonda idirisa yakujjeko Rehema agenda kuwa mukyalo omulala webite byensi webibeera tomanya kigenda kubaawo ne kati kino kiba kibaddewo tuyina kwekwasa Mukama Katonda era tumusabire tumwebaze n'okutu representinga kuba musically he's doing very well bamwise Musa Semwanga bigo bya magenyo songera ko kirala kuva ku Vision Group tushali ku Uganda lifestyle kwanga mtu goberera anze waso Emmanuel tusinzide wano na bingo ku mukolo gwo mukyala Rema na makula gwali mukwanjulirako omukulu Sebunya Hamza Doctor ya mtu wa officially bajisembaga ya kwa omukolo gwa century mu byafayo gwegeno singa ndoza oshegede abagaga we bali badoni moto kazona za akali cholengera cha manyi cherere tuchagenda maso kwanga tubaweze kanonja kubanda fe abayongedde okubanga banyuma ni bachikola nga chawamanyi. Nze waso Emmanuel, nkola ne Bivo Organic ku Jesco Beauty Center. Tuli ku Ugandan Lifestyle, Bivo Organic yateka mu sente mirani bya bitambula ja kujanjaba. Tuli ku mukolo gwa Rema na makula wano we nyini ina bingo. Nino mchara bangu kwasizo kunyuma. Uliota mchara Jude. You look so smart. Thank you. Elegant. Thank you. Njaga lo mburi ya chino, chili chimucho kachoka. Ani ya kudizaini nze? Bamwita kushona. Kushona? Yes. Kushona sendo ngwe na nyinji. Nyoburi muntu ali ku mukolo guno gobe ya Mwade Gomesi. Anti ya ine vyo kwambala vyo ka. Okay. Bicho yamba lo mchala na uli nanti yes. So okay. Webele kulebe kabulu nje. Webele kusimu. Ngo mchala. Yes. So. Oinamu kukiza nti eno ye mbaga ya century. Ngo ye bajise. Sani? Kuno gwe mukolo gwa century. Omukolo gwe chasa. Eh,
buli omu okay. Mutu yena waba kula omukolo okay. Aba n'ekiroto oyina ekiroto ky'olikola ku mbaga yo nina ekiroto kyendikola ku mbaga yange okay. Nerema yinza okuba kiki ekino kyekyabadde ekiroto kye okay. Ti bingi bye yaleese okay. Tubadde tutalabangako nga intro shower yo kati handi tufudde Okay. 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 Nabaze ku mukolo mukolo gwa mateka manje kwa kulizo bunji era tena kato sali mango jewano cha manyi dala nze waso Emmanuel tusinzira wano ku nabingo okubanga tukuweleza